wadutumye tubahe pole tubahe pole kubera ibigeragezo mumaze iminsi kandi bwadutumye ko tutazongera kubasiga abasirikare bacu ntabwo bazongera kuvana aba bibesha ngo turagenda batubarira iminsi ntabwo bizongera Nkwaniriza na te gwe mukwano ngofe atugobera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo Eastern Congo okubanagana na te kuzemo buto amasasi ganyoka mu bitundu kuri nyirangongo mweso nebyera ebyinjawulo kakati amawulire okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo chigambi wanti obulumbaganye na te buzemo buto amaje aga sadak nga gegatibwako amaje aga FARDC bagena masono kubanga bakola obulumbaganye kubayekera aba M23 bana bakulu bagena masono kubanga balumbe info abayekera bana ba M23 be bamanya obulungi nti ebitundu ebyo babiwamba era amaje gana gasadak okuva mu South Africa nebina mawanga mara okuva mu South African Development chigambi bwanti majegano gayingira mu gwanga area Democratic Republic of Congo okubanga gayamba ko abajasi aba FARDC okurangisa abayekera bana aba M23 amajegano agewe banga ne gasubiza nti omwaka guno gwe 2023 nga teguna gwako bajja kubanga bamaliriza abayekera bano aba M23 era bana abajasi omulimu bagukolera ddala nga bwe twogera gena masono kubanga bakuba info ezaba yekera aba M23 mu bitundu ebimu mu gwanga lino area Democratic Republic of Congo ngo kulanagana kugenda maso na te bonge do kubanga bakasuka bomu awamu no kubanga bakozesa emundu ate kurudde olulala abaja omujasi owa M23 Ononga ye afande Erasto Bahati chigambibwa nti muramu tanaba kufa. Tujukira bulungi nti wiki ewedde obulumbaganyi obwakoleddwa abajasi abasadak bakozeseza ennyonyi ekika kya drone era nga drones zino ze bakozeseza nga zikasuka bomu mu bitundu ebyenjawulo mu gwanga lino erya Eastern Democratic Republic of Congo nga bakasuke amonfo omuli abayekera aba M23 era mawulire agava mu DRC kigambibwa nti aba canals bakano babiri aba M23 bakafiramo wabula amawulire agaliwo nti kano omu yakubiddwa era nga ali mu mbeera mbi naye ayinza obutasimatuka ngaera ono kano yali afande Bahati kabula maulile agariwo afande Bahati na te hazimo kulabikako ngali mu kitunde kimu eranga mulamu nga yasimatuse okufa obulumbaganyi bobu kyagenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo oluvanyuma rwa President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo okulayizibwa nga President omuja w'eggwanga lino erya DRC President Felix Tshisekedi weekend eno ewedde yeyaniriza presidency abenjawulo kuva mawanga agenjawulo kuli President Evariste Ndayishimiye William Ruto w'eggwanga lya Kenya ex-president w'eggwanga lya Kenya Uhuru Kenyatta kwa badiko vice president w'eggwanga lya Uganda Her Excellency Jessica Arupo kwa wadeko president interim president over leader omunamaje afuge gwanga area Chad Mahmat Idris Deby kwa wadeko president wegwanga area Senegal His Excellency Macky Sall kwa wadeko abakulembeze abenja ulo abalabiseko kumukole guno wadeko president wegwanga area Zimbabwe kwa wadeko presidency abenja ulo abava mawanga guno aga Africa abasinga betabye kumukolo guno ogwa president Felix Antoine Tshisekedi nga gena masono kubanga alayizi wanga president era kwa wadeko president wegwanga area Angola president wegwanga area Angola President Felix Tshisekedi yamusiimye mu ngeri ey'enjawulo kuba nti yasindika ebyakozesebwa mu kulonda yamuyambako mu buli ngeri yonna okulaba nti asindika ebyakozesebwa mu kulonda President y'eggwanga lino erya DRC ne yeebaza bakulembeze ab'enjawulo omulimu gwe bamukumuyambako kuba nti olunaku olwaleero atuuse waali era President Felix Tshisekedi mu kulayira kwe yasuubiza bannansi nti ajja kutereezaamu mu nsobize yakola mu kisanja ekiwedde
era n'abasuubiza n'agamba nti tajja kubalyamu lukwe, ajja kusigala ng'abalwanirira nga Munnakongo. Pulezidenti Felix Tshisekedi yalayidde nga pulezidenti w'eggwanga lino erya DRC wakati mu kusika omuguwa n'aba opposition abasoba mu 9 bonna baavuddeyo ne bagamba nti tebajja kukkiriza pulezidenti Felix Tshisekedi kulayira nga pulezidenti. Wabula oluvannyuma lw'okulayira bano baakalambidde ne bagamba nti tebajja kukkiriza pulezidenti ono okufuga eggwanga lino. Aba opposition bagamba nti bo bajja kwekalakaasa, tebajja kukkiriza pulezidenti Felix Tshisekedi okubba akalulu ate afuge eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Poliisi y'eggwanga erya DRC yalabudde aba opposition abaagala okwekalakaasa ne bagamba nti kyonna kye baagala okukola beegendereze, kubanga tejja kubakkiriza, tejja kubattira ku liiso, ejja kubakolako. Kakati embeera bw'etyo bw'eri mu ggwanga erya DRC mu kibuga Kinshasa ne mu Eastern Democratic Republic of Congo, ng'okulwanagana nate kuzeemu. Abajasi abasadak beewera okubanga beewa omwaka gumu nga beewera bagamba nti bajja kukola ku bayeekera bano aba M23. Era abajasi bano aba SADC bajjukiza bannansi mu Eastern Democratic Republic of Congo ne babagamba nti ejje erya SADC lyanjawulo ku jje erya East Africa. Yabagamba nti babaze tebajja kusinika manyo, ne bagamba nti bano bazze na maanyi ga njawulo era nga bawaze kusaanyaawo kibinja ky'abayeekera aba M23. Kakati Afande Bahati ye alabiseeko ng'asuubiza bannansi mu Eastern DRC mu kitundu kyabaddemu ekimanyiddwa nga Butale, agambye nti tebajja kubalekerera. N'agamba nti bakama be bamuwadde obubaka ne bamugamba nti agenda abagambe nti abayeekera bana ba M23 bakyaliwo, tebajja kuvaawo, tebalina gye balaga, ne bwe banaabatiisatiisa mu buli ngeri, ne bwe banaakozesa drone zenkana zitya, ne bwe banaasaanyaawo Eastern DRC. Bo abayeekera ba M23 tebakoga, tebagejja, tebagenda, bajja kusigalawo. Stay tuned and don't forget to subscribe.